Mpuuga bwe baamuvunaana okulya enguzi. Bwe yagenda ku CBS yagamba ye talyanga ku nguzi. Buli kyonna kye yali afunye, yakifunira mu mateeka. Era ebintu byonna Paalamenti yabitambuliza mu mateeka. Ne Sseggona bwe yavaayo okumuwolereza nga bwe mumumanyi, bwe yeenyinyimbwa buli budde abanga atunudde mu ttooyi, yeenyinyimbwa abantu oba abantu obasaba otya akalulu gwe yeenyinyimbwa. Buli kintu kyayise mu mitendera emituufu. Era nze ekibiina kyange kye mmanyimu abantu abagezi. Sirowooza nti kisobola okukola ekintu eky'obusiru bwe kiti. Kale, tukkiriza. Ssente zino tezaali za nguzi. Ssente zino zaali mu mateeka mwazifunira mu mitendera emituufu. Obukadde bitaano bwe muba mwabufunira mu mitendera emituufu, bwawo omusolo gwa ssente mmeka? Mbuusa, obukadde bitaano bwe twabavunaana nti muli enguzi oba bannayuganda bwe babavunaana nti zaali za nguzi tezaali mu mateeka. Ne mugamba nti buli kintu baakikoledde mu mateeka. Era ssente zonna ze mwafunye mwazifunidde mu mateeka. Tubuuza, obukadde bitaano bwe buba bwalibwa mu mateeka, bwawo omusolo gwa ssente mmeka? Omusirikale wa poliisi afuna 3,500 kwana 5 asookerwako, omusaala gwe oba buli kyayingiza ku akawunti ye kiwa omusolo. Omusomesa wa UPE oba muyite wa gavumenti, omusaala gw'omutono nnyogo gw'3,300 guwa omusolo. Mbuulira Mpuuga, obukadde bitaano bwe bubanga bwatambulira mu mitendera mituufu, bwawo omusolo gwa ssente mmeka? Nkiddamu, omusolo ssente Zebakuwa obukadde bitaano z'ogamba nti ntuufu, otuuke n'okutuyita abasiru, ekikubonyaabonye ennyo nga bwe mwagamba nti kwe kukulembera abantu abasiru, zireete Sseggona yeenyinyibale ng'atuwuliziganya naffe ng'atunudde mu kannya katoyi y'omukyalo, ne mutukakasa nti ssente zonna ezaali zifuniddwa zaafunirwa mu mitendera emituufu, Paalamenti yagoberera amateeka amatuufu, Zawa omusolo gwa ssente mmeka? Abakozi ba gavumenti n'abakozi aba bulijjo nga ssente zaabwe naddala eziyita ku akawunti ekyo n'ezitayita ku akawunti, buli ssente gye bafuna ewa omusolo. Omusomesa akuna obusammambira 1,500 awa omusolo ku musaala gwe. Omusirikale ataweza dde 1,500 asookerwako awa omusolo ku musaala gwe. Ow'amagye n'owa poliisi bonna bawa omusolo ku misaala gyabwe. Owange, buno obukadde 5 bwe wafunira mu mateeka amatuufu, bwawa omusolo gwa ssente mmeka? Bwe buba nga bwayita mu mikono mituufu, sooka otulage ku receipt kwe bwaweera omusolo. Oba sooka otubuulire yo URA oba nga Uganda ekittavu ky'eggwanga kyasalako ssente mmeka? Kubanga yebatuuka okusalira ku musaala automatically, n'akasimo baba balina okukasala ku muki? N'akasimo baba balina okukasalako omusolo. Kakati omusolo gwo ssebe ekibuuzo kiri kimu, gwawa omusolo gwa ssente mmeka? Akasimo ko kaawa omusolo gwa ssente mmeka? 5 yazzaako mmeka mu gavumenti? Olaba basala musawo, olaba basala musirikale, olaba basala omuntu asookerwako. Gwe ky'ogamba 5 baabikuweera mu mpeke, wabinonera mu kkutiya, era tulage n'akawunti kwe byagwa. Sisuubira nti waliwo asobola okukuwa akasiimo mu mateeka n'atakatukuteera ku akawunti. Kati nga bwe wagamba nti buli kimu kyayita mu mateeka, buli kimu kyayita mu mitendera emituufu, tulage ku message oba ku receipt eraga nti akawunti yo baweerezaako 5,000,000. Bwe baba tebaziweereza ku akawunti yo nga baazireetera mu bikutiya, ddaladdala ezo zaali mu mateeka. Emisaala bulijjo mugifunira ku akawunti. N'obusiimo obw'enjawulo bonna ababufunye nga bwa ssente babubatera ku akawunti. Lwaki akako kajjira mu kikutiya? Oli ayinza okugaba azimutera ku akawunti toyasama nnyo, tolina ky'otegeera. Kakati baba azimutera ku akawunti, atubuulire Zawa omusolo gwa ssente mmeka?
Ebita anebyo webiba nga byawo omusolo kale nyizo kukiriza kiriza munenga wai. Osanga Zali mu mateeka. Osanga bazi muwera mitendere mitufu. Kubanga laba zatuka n'okuwa omusolo. Na ye angamba Zali mu mateeka tebazi sana ku account chikutia. Angamba Zali mu mateeka naye nga tezaddizaako ku ggwanga. Nga nabo obusalo obutono nabo obusente obutono baddizaako ku ggwanga babatema omusolo oyagala toyagala. Owebitaano bwe yabufuna yakuba mu bbutu ya mmotoka ye nga akuuliita alaga waka. Kyokka ate oluvannyuma lw'okumugwamu okuleka emikulula emingi agamba ssente zino nazifuna ne nazifunira mu mitendera emituufu. Paalamenti yayita mu mitendera emituufu. Wano we nkubuuliza mitendera emituufu gwawo omusolo gwa ssente mmeka? Enguziyo yawo omusolo gwa ssente mmeka? Bitaano yawo omusolo gwa ssente mmeka? Imagine kati yeekolera atudde wano okuwakanya munnamateeka omugundiivu Ssegona eyagamba mbu tetulina magezi tetutegeera ky'ova olaba ekibiina erere n'ebira n'ebira ekibiina tugenda kisuula okukulembera abantu abatakulemberwa okukulembera abantu nga bo balina kukulemberwa nga bo tebalina kubeera bakulembeze. Yes, loyo omutendeke, loyo omutendeke bayimirira mu kamera ne weenyinyimbwa nga atunudde mu kannya katoyi z'omukyalo. Ninga nawo okimanyi nti buli ky'oyingiza kirina okuwa omusolo. Buli ssente eyingira ku akawunti oba evudde Bulaaya oba evudde wa erina okuwa omusolo, ne weba evudde munda mu ggwanga erina okuwa omusolo bw'ebanga eyise mu mitendera mituufu, bw'ebanga eyise mu mikono mituufu. Sabo balooya abatendeke twagala okumanya obukadde bitaano bwawo omusolo gwa ssente mmeka? Mutulageko ku receipt nga government oba URA ebaweereza nti oyingiza ssente bwezityo obukadde bitaano. URA etemyeko obukadde kkumi bwa musolo gwa government era ebaba tebaazi baweera ku account. Then you get a sorted Zali legit. Government ya Uganda esasulya mu bikutiya ngeringa esasula aba Cuba. Esasulya mu bikutiya bweba esasulya ku account. Tulage statement y'omusolo bweba esasulya mu bikutiya nera tunnyonnyole akukasimo ka ngeri ki akaita mu sigali ya government eddamba eri eryetongodde nga kayitira mu ngalo nga n'amakampani ag'enjawulo kizibu okusanga okusasula kw'engalo. Paalamenti y'eggwanga ndowooza essiga eriddirira executive. Actually paalamenti y'eggwanga lyessiga erisooka legislature lyessiga erisooka kubanga mu nsi entegeevu legislature ebinula executive kubanga legislature esobola bakiyita batya bakiyita batya okusengejja minisita avudde mu executive neeragira alekulire embagirawo tadda mu cabinet esobola osensalinga president omulamba neemugamba nti nkukunkumudde goyi mu kibya tokyali president era n'avaako mu nsi entegeevu. Kitegeeza nti paalament ya muzinzi nnyo era esobola okusalirawo executive ng'ate ye executive tesobola kusalirawo paalamenti. Kati ssente eziyise mu ssiga erisinga obukulu mu ggwanga ne zijjira mu bikutiya mbukaali kasiimo bwe biba nga zajjira ku akawunti mbute Zawa musolo stiru kaali kasiimo. Usiibe na bulungi mweraba.